abantu babali babagamba ogenda okukola babali babagamba ogenda ewaka tebayawula kati okugamba mutwataddewo vulnerable group group obwo si bwagalira ddala obulamu bwange bwonna era mu house of prayer mukimanyi temuli mu group y'aba singles sina mu kibiina ky'abannamwandu sina mu kibiina ky'abataasoma abantu bano obuyinza bo babuggyawo obutugulupinga bakirabye nti covid bw'abatta nabo bafanga abalala they're also vulnerable group that is being tortured by COVID-19 bafana bubi nnyo bo kubanga baba beeraliikiridde ebintu bingi nnyo ensente z'abantu ze babye tebanaba nazikozesa they are so vulnerable than those that they call that they are vulnerable program tugimale nneme kuyomba okitegeera obuyinza baabujjawa obugurupinga mbu vulnerable group eno bakitegedde nti covid bw'abatta nabo bafanga bali be balowooza nti eno bali vulnerable amazima gaba mazima tewaliwo mazima gakufuula abantu nga mwena mugabana oxygen n'obakategorizing nga tebalina kye beesobolera abantu abo kyekisinga okubateeka mu bateesobola baagalayo omuntu abenkalejinga nti balinga abalala balinayo oxygen gwe bakoze owaabo owabagaga n'owabavanalebo y'omu kati wabaawo ekizibu nga kiri ku bannayuganda baleme okubafunirangayo ogunnya ogubamalamu amaanyi nze kyekimbuulizisa enjiri era ne baza mukama ndoza kyandekeddewo okulimbanga abantu nti bawansi nga gwe tosula ku miti waggulu tewali muntu wawansi nawawaggulu tulina kulwana kukwatagana mikono bw'obanga olina kyonsinga mpa omukono nga tonjerega tompita vulnerable mpa omukono nga tonjerega ebintu by'abasuubula ffe tubimalawo be bayita bavulnerable be bakunsumazi b'emitayimbwa gyabwe sementi waabwe ebintu byebataagala kuggala ne bagamba nti hardware zijja kusigala nga nzigule gubayita vulnerable wa bodaboda gwe baagamba nti bodaboda vulnerable yagula akasawo ka sementi nobody is vulnerable if there is that word we are all vulnerable in other words tulina kuyambagana waleme okubaawo abantu ekyo kyekiremesezaako abantu enjala n'obwavu ayagala alinde n'okulinda bajja muwambu waliwo abali waggulu bye bamuwa babibba ku ye babibba ku ye proposal ze bakola mu UN nawa bazikola nga babeesinga ku bano ne babawa ssente buli ayina ssente ezabyazibyerwa bano bayita bavulnerable infact gurupu y'abana abajerega abalala be bavulnerable